okuzika muhumuza richard ng'onabadde bodgad woomusumba alosius bujingo eyakubiddwa amasasi naye mazzi ganabiwobe sidizeri mu western uganda era nomusumba bujingo wuuyawo mwerabirako nga amaziga gamuyitamu buyisi n'omukyala susan makula wuyaawo naye ekyewunyisiza banayuganda nekibakwasiza enyiike kwekubanga ate muhumuzi ono yafudde oluvanyuma lwokubwa amasasi naye yalese abaana abenjawulo mwemwabadde noyo omuto oyo omuto gwolaba susan gwasitudde naye yamulese bambi mumbeera embi bwetyo omwana we ngaali mu myezi ngaali mumyezi yasobodda okubanga te naye eyamulese emabega so eyembeera egenda mumaaso embeera eyenaku ate esidi zawali mu kuziika omukulu muhumuza richard eyakubidwa amasasi ngaalina omusumba alosiusibejingu proen media